على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Omugenzi, tumusabira Allah tabaraka wa taala amusaasire olugendo lwatandiseeko mu naffe, era nga bwe tusaba Allah tabaraka wa taala naffe atusaasire bwe tuliba tutuuse mu lugendo olwo nga munaffe lwatuuseemu olwaleero. Ne famire ye tugisabira Allah tabaraka wa taala aginyweze, kubanga kati eri mu kugezesebwa. Naddala edduwa gye tusoma mu takbiira ey'okuna mu sura y'omufu. Allahumma la tahrimna ajrahu wala tuftinna bada. Ayi Allah, tukusaba olime tutuma mpeera za kusalira mugenzi, ate olime tugezesa na kuvaawo kwe, kubanga ngenda erimu ebigezo bingi ne fitina ezitagambika olw'ensonga nti kati ebigambo kakati gundi yamuse gundi. Ezo ze fitina, ezimu ku fitina ezibaawo yetusaba nga watusalira omugenzi nti ayi Allah, tukezesa, kubanga ebigambo nga bwe mumanyi, nalita kino oli nalita kiri, kakati okusinziira ku kino ne kino watekeddwa okubanga kino ebigattibwa. Tusaba Allah tabaraka atunyweze n'omugenzi, Allah tabaraka musaasire, ati tusaba Allah tabaraka naffe atusaasire bwe tuliba tutuuse mu lugendo olwo, kubanga ffenna ye kkubo. Kaseera kekaawukana naye teri agenda kawona. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Buli mwoyo gwonna gulina okuyita mu pulogulaamu eyo, tewali gwena kuyita walala. Naam, kakati tuli mu halal wal haram. Era nsooke nkakasa ekyo nti okusinza ku mawulire kati genfunyeeyo tebakyusizza ku kigambo kyetu kyenjogedde. Abantu babuulira okuzika kwawa n'ekifo n'essaawa. Insha Allah, kati maiti bagijja wali erubaga, kubanga baidhabe bamuleese endoozi amaze n'okufa nebamuleeta erubaga. Kati essaawa eno kati maiti bagifulumya kati bagitwala mu kikajjo mu makaage, then ku ssaawa 10 insha Allah tujja kubanga tuziika wali emugongo kyamira wano kyengera nodda waliko munda awo. Ebikajjo biri bibiri, waliwo ekikajjo ekyera gyoyogerako n'ekikajjo kino ekyeno ekinateete. Anti kati kikigeeza saidi emu gye batwala mayiti anti bizani era bye wali okuzika kumpi bayizawe kuba kumpi ekikibadde ngezaako kutegeeza kubanga mugongo ne mukikajjo biri naaniganye byalo biri saidi emu tebijja kuba mujamu saidi eriemu eyo. Nolwekyo insha Allah bafamire batukoze bulungi, kubanga ekigambo ky'abaana basooseeyo betugambye basooke batuukeyo tebaba wakanyiza, kubanga olwedde ekigambo kyekibadde nga kyeyolefu ngaakyogera. Amin. Omugenzi Allah musaasire, nze mbadde mwewunyako ebigambo bibiri abadde ampanyo courage ey'okusomesa nga lwe musanga kyankubiriza todda mu bino doi. Guni ya tunde taka, guni ya babili, wakati nangani, kugino usumisa basira. Yes. Gendo wa wibi waina biwa kwata, biwa waiga mwotu ego. Uluwe madimu sanga changamba, ni itu musabira Allah tabara kutala musasiri. Allahumma tulimu amin. Halalun wal haram. Al-halalu wal haram. Tuwata nikani hadithi ya Numan bin Bashir. Muko hadithi ngundivu enyo musingi munene mu dini yaffe. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umuru mushtabihat la ya'lamuhunna kathiru minan nas faman ittaqa shubuhati istabra'a li dinihi wa iridhi wa man waqa fi shubuhati waqa fi lharami karra'i yara hawla lhima. Iyo hadithi musingi ye Imam Shafi aganti izizimu kwa hadithi kumpinge yeti katika half ya umma. Iyo hadithi yoraba. Izizimu kwa hadithi ezizito ya dala kulwachi bojako halal ni haram. Twala bantu wakati walwe bibuzabuza. Ebitamanya kidwanga kinzo kutabula gwe notamanya bwa halali bwacho obo bwa haram bwacho. Naga ni wali ababimanyi nga humu ulama ul ajilla abamanyi abaina ilmu yabati bimutabula. Omusingi oguli mu hadithi eyo gw'omutawana fenna gwe tulina okumanya kasita ekintu kyonna kyonna okibuusabuusa oba halali bwakyo kiba haramu.
ekintu kyonna kyakulya, kyakunywa, kyakwambala, mbeera mu mbeera yonna ezimu bulamu bwo, kasita ogibuusabuusa obwa halaali bwayo ebyefuuse haramu. Mpaka woofuna jjo okujja akwennamula nti aa nedde ekyo kiri halaali, ekyobuseemu tebukigaana, omumanyi. So si munno gwe mukola naye ku stage ya boda boda. So si munno gwe mukola naye busomesa gwe yasomesa bayiro gwe gosomesa history. Tabimanyi neti yabisoma. Abamanyi. Embeera yonna bw'ejjanga mu bulamu bwo n'ogibuusabuusa obwa halaali n'obwa haramu, ebyefuuse haramu. Ku lwaki? Atugenda nti waman waqaa fi lharami fi shubu, waman waqaa fi shubuhati waqaa fi lharami. Bw'oyingirira ekintu ky'obuusiza buusizza obwa halaali bwakyo oba okola haramu, kasitoba ng'okibuusabuusa. Wadde kiri halaali naye gwe n'ogy'okiyingiramu ng'okibuusabuusa oba okola haramu. Kati ogwo musingi munene. Nadira mu bantu ngaffe abawangalira mu nsi zino ezigatta enzikiriza ennyingi ezitagambika. Kati naye ate haramu ne halaali biri nnyo mu kulya ne mu kunywa. Halaali ne haramu biri nnyo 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 mu nsonga ezo ebbiri. Era omu ku basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam yabuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam biki byenyinza okukola edduwa zange alla naaba nga azaanukulwa azaanukula. Sahaba omu ng'alaba kimunakuwaza, njagala nange mbiri mu abo nga bwe nsaba edduwa yange alla gyanukulirawo. Nabbi n'amugamba sallallahu alaihi wasallam nti atiyabu mataamaka takun mustajabu daawa. Fuba okulaba nti ebyokulaba bya halaal, fubanga nnyo okulaba nga byolya olya halaal, edduwa za alla gyazaanukula. Okay. Amakulu mu kulya haramu mulimu okuba nti edduwa zaffe zikola ki? Tezaanukulwa mukulya haramu. Ate nga mukulya haramu mulimu okulya haramu oluusi nga ekintu kiri halaali, enkoko eri halaali naye sente zaagiguze nga za haramu. Mukulya haramu mulimu okuba nga n'ennyama yennyini gyolya ya haramu. Kati haramu atambulya mu bintu bingi. Atiyabu mataamak, mukulya halaali mulimu okuba nti edduwa zaffe zaanukulwa. Ate mukulya haramu mulimu okuba nti kiremesa edduwa zaffe okwanukulwa. Mu mbeera zonna haramu nga haramu kumigula yinza okuba ekyokulya kiri halaali, naye waliwo okubanga n'ekyolya kyennyini tofudde ku nnyama gy'olya, tofudde ku gye bagisalira, tofudde ku nsala, byonna birina okutunuulirwa. Tulina baganda ffe abawangalira mu nsi za mutala wa mayanja. Waliwo yatubuuza ekibuuzo nga bateeka ennyama mu bucha ebika byonna, kati omusinja agi n'akwata ekiso n'abeera awo n'ojja, kati ntemewa wali n'omulala najja ntemewa kweri tema, kati nga mulimu neya haramu. Kati omusiraamu n'abuuza kati ffe tuba tukyalidde, tekisoboka. Kubanga ekiso kino kyennyini kyekitema ku mbuzi ne ku ndiga ne ku mbizi. Wano wenyini bagitemeratemera webateeka n'eri ffe tuba tetukyalidde, kiti kibeera kimu kiri kyokka kyokka okubanga ekiso kyekitema mweri ne muli tuba tetukyalidde. Kati ffe tukole tutya? Oba tuwali muddo na bijanjaalo muveeyo muddeeka enyama mugiveeko oba weesalire waka. Kyokka kyokka ekyo n'okubanga tebanana kutema okubanga bagitadde awo bagiraniganyisiza bati kiba kifuuse haramu, kiba tekyakkirizibwa. Toliraayinga nnyo, toweesiga nnyo packaging. Tekana akaveera bawandiseko halaali, ekitegeeza ebirimu bya halaali. Twalaba nti akaveera gye bakakubira walala abaproducerbalala n'abateekamu balala n'obuveera buyinza obufuluma emyezi mukaaga nga tebanana kusala nnyama eyo. Kubanga ye abufulumya ali walala nnyo, ye bamugamba tuwe piisi lukaaga nga obrandinzeeko bino nabyo brandingako n'afulumya n'ateekaawo n'akuggyayo sente ze. Kati batwalira balibo ne basala ne bapackaging ne baleeta mu katale supamaketi, ne baleeta mu gazimba agaakula ne batuguliza ebyokulya. Kati nekibanga okuba nti ofaayo okulaba nti ebyokulya gwe kenyini olina okufaayo nga weegendereza okulaba nti olya halaal. Waliwo omwami bamita Imamu Lujwain, omu ku baimaamu abakadde, Imamu Lharamain, Imamu Lujwain yali mumanyi wa irimu naye nga muzibu nnyo, Allah ng'amuwa memory.
Ninga nana agira ibitagambika. Nga nana agira nyo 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 kukutu. Ugambi ya chigamba achimale yu mwita gobude vunji. Nelu mbaba limudarusu wasumisaba izibe ni watuka mbibuzo. Umwizi umu namunga nilu hachona nana agira nyo. Kuhilimu yu inano wanga tusuwa kusuma duwala na kuteka mbata nana agira. Katabaizi bayomba ni banyiga lwacha kakanya sheikh wa fe lwacha amboza private life yewe ate sheikh ye yasanyuka nyo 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 okumukakanyiza mbana lwacha nanagira nyo byenkani dawo yasanyuka nyo kubanga ekibuzo kyalimu byokuyiga neje buli eno ekibuzo kye twakifunamu byokuyiga agantu byalinga abamuzadde bakaddebe tata we yali musajja munaddini kakongoliro nagamba abo wakanti banna naga umchara temugizanga ni muo mwana wange chokulia obe chokunya oho lugoye okujja konze byenguze kubanga nze nfuba nnyo nibanga bya halal nze nfuba okula nti ebyokulia byendisha family yange bya halal atu mwana wange nyala bire mmanyi wa yirim emugase agasene umma kali bere gokulira omwana neri mu tata akumawongo omwana ali wa neighbor ne maid maid atuto mwana wa neighbor Nibasanga banywa mata, nibamuwa nanywa. Tata nalingira mwana we, ngakute ekikopo ku neighborhood. Naingira mu nyumba nabuze omukyala omwana aluwa. Ntibali awabweru n'omukozi. Ntiani agambye. Mumuyiteyo mangu. Nibamuleeta, n'atandika omusonseka olugalo mu kamwa eri yegoge asobole okusesima mata ago. Kati mu kavuvungana awo, aina nerves zizi ya kuona kune ziko sebwa. Wangu wane ya leta niso kogira. Okufa kuna natandika okuna nagira. Okufa kuolu natandika okuna nagira. Katijuhi antio mtu siya alia ugumina atesa na yembu mkutesi kwa lugaru. Mpaka. Yes. Anza no duruma. Hei. Na mkosa nerves zizimu. Umano natandika okuna nagira. Na yeya kaka santi ya matago naga kwa mezao. Amma. Nibagamba made it ono taina kulia kantu walala wadoku nywa walala kubanga tuka kasa buba liba jawa sente zikuli ya abana bawe biyo kule ni biyo kunya ni wanufi tuka kasa biva muhalal enaga nti okuva kuolo kukuna nagira kwa nekutandika na ijebuli eno ni hebi roto vya tata Allah na abimua omwana ina irimu yesaza ki madina masijia nabi sallallahu sallam imamu njuwaini siwa kusaga yali mulamuzi yali mukugu mufiqi yali mukugu muhadith yali hafidh alquran ila tumusoma ko mbitabo nkuyanja kati cyo kwiga kiri omu jabatsuka abo balongo bafanga yokulaba nti alitira abantu okutwalira abana beke ebya haramu obakosafu kosa future zawe abamu tuli wane dua ngatizanu kulwana bikite bitambula urabakade tukuliza ku haramu Baba kade tulira ku haram thumma dhakara rajula yutilu safara ashatha aghubara yamuddu yadaihi ila sama ya rabbu wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalika hadithi ya Abi Hurairah mpavu radiyallahu anhu atunimiza nabi sallallahu alayhi wa sallam hadithi inajeva mpamvu sinja kuiva jeva ni ya Abi Hurairah rugana natuka mukafunaga nayo tunyumize omuntu ali mu lugendo ruwanvu agubye adugala awanike mikono asabe Allah adingane ekigambo ya rabbi ninge byokulya bya haramu ebyokunywa bya haramu enyambala gya yambadde ya haramu engoye zo zonna zali mu za haramu nebazadde be medical school fees kulya bamulisizanga ku haramu fa anna yustajabu li dhalika istifhamu inkari katukatu ya na ya nukulu atya bachita istifhamu inkari nabi abuza atamwa fa anna yustajabu la chilimu riwaya bili hadithi ina riwaya bili imwega fa anna yustajabu li dhalika indelega fa anna yustajabu lahu o ya na ya nukulu atya kubanga ibi okudia ya haram hadithi ya kujidira encha Inshallah tabaraka wa taala nenga gusebo nenyabo abayingira mu akedi okira mu kibuga muduka manya nti byotuletereka bina kakwate ku future y'abana bo byebikomo kuwe bya halal
oinabyo enzijizo bagulira Allah zaajyo bagulira biidhinillah jebiko mkwe bia haram walu enzijizo Allah zaajyo ndo bagalira nganebu alipaka saati ye mbukuru walika tata ya gala wawu kuanga yatuliza haram kajia tumalako lero inshallah ta'ala. Tukwa yanziza nyo imamu kansu kentuse obaka wa prestige majani seaji o mrembe wa mzika kumigati alimwebili sa tomoni genda msoma kete kulioku mpyo wedukeli kulioku mpyo mfuna wasubuzi mgende mchapa jeno enterprises wali mchikubo opozina busakedi owe njini haji Rashid senyonga atulira udakati mwe bakola keke emigati mwe yambi sake keleza chinine nyo atenga makoba ofuna manji akezi mbila tekaba kato biodi maksadiwea ya ansa kumuntu yetaga okuzimba okuva ennyumba ngeri mu musingi paka lwetu kila dala muntu okujisula mbyonna byonna babirina balina seminti omulungi emitayimba emisumali emfaliso taka mabati nange ya bukikata house plywood byamasanyaze basanga wa kodi Kampala Rashid Khamis Road ebusiga jewe next share Masaka Road ne wampeo Gaza Road okumanya bisinga wesimeri 0 musambu 0 emu 10 mukaga kinana asatu mutano ba 0 musambu 0 emu 0 5 nsambu 15 atenga bare senior secondary school esomero lyo sangwali ikiworogoma kira municipality ya Dene Boarding ndiba kuna sare paka ku P7 mutwale ya bana kubanga bakugunya mukusomesa arts and science academy mikisoloje one elevo insonga lwaki center numbers zombi bazilina Boba oligayaza osobolo genali enakwero ekyo kyenyini ekikubo kikutuusiza dawali eri kubale senior secondary school omwana nasobola okubeeranga asomwa ate nga bajjukiza nti mukadde waffe omugenzi omuliza waffe nyo lukulwe mugenzi ajati Sauda Nabbanja nyumba edwaye ya nga mukaaga ogwomunaana wali enakiwaate nakifuma je tugenda okubira inshallah kusaba satu zenyini okusoma kujja kubanga kutandise mukama waffe Badu Kakembo Hachi Badu Kakembo wali wa nsimbi ziwome awamu nga bali wamune nyumba ya Haji Salim Kamim baba gamba nti mwena mwena babategezeza tubere inshallah ono yali muuliza waffe nyo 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 contribution ye nene nyo jiyakola kupalo FM awamu atenga ngena kusomeza abiri mu mwogo munana inshallah tujja kubira wali emirembe kutambala kudwayo mgenzi ajati Nabbale Zamzam Luyirika kati enju ya Luyirika bonna ba Luyirika family baba saba mwena mbelewe la kusawa satu zenyini inshallah kusaba kuja kubanga kutandizenga memuli ne kadhi wa West Buganda Sheikh Abdi Karimi abagamba mwena mwena mbelewe nziramu tera okongera okubika mukadde waffe nokutegeza abantu bonna programu nga bwegenda okutambula nti Haji Nsereko Mutumba Allah yamujuru.